Publicity nateete nga management wa Uganda Museveni mu ggwanga nabagamba sakosa nga statute awards anytime now tulibasanyufu nnyo mu ggwanga olw'okuba omukulembeze w'eggwanga yayogeddeko olunaku lw'eggulo ery'eggwanga ku mpewo zonna natanyaako ku bintu ebimu because now tulibasanyufu nnyo omukulembeze w'eggwanga yatanyiza ku bintu ebimu the hungry food because I'm granted. Nayogera ku safiki parafiki eyo sinagitegeera nanze Publicity nateete simanyi bwe tugenda kulonda parafiki eyo kubanga bayizawente abantu abamu tetugitegeera tetulina simu zino zimugemera wala abazungu zibayita tabu omuganda nagiyita omuganda ndoza zibayita ezitalina mapesa omuganda zayita ezitalina mapesa so kakati ezo si buli muntu nti agiina okitegeera ate najja nakuona kunonda enonda eyo nagenza okgyabanga abantu amu because bigenda tumenya naddala ffe bannali abafuzi abeesimbyewo kati nga zi Publicity ngenda kwesimbawo kucya MP mu lubaga sawusi nzeja kuba MP ekibiina kyange sikulu kati simanyi oba abantu bonna bagenda tukulembera ku lediyozi ma TV ki kati ndowooza ffe abantu abatalina ate banaatuyamba kubanga nze siina naye nga neetaaga ate okubanga njogerako eri eggwanga nga nze ngenda okwesimbawo era njagala okukubiriza abantu bonna nti ekibiina kyange sikulu Publicity nateete nzija kuba MP naye nga njagala okubajjukiriza nti bannange ennongoosi but you have the people but cannot sort it now because government but you contact now campaign because that him now to do because I'm a little local nagana mtu olwo ali loko nga yasini sisa tinaza okuba campaign ku radio kuba I have got money begin to actually invent life but I contact her to discuss it now to do simani awafe nagana kati nganze aine kibiina eky'omuntu omuntu sikulu simanyi oba radio zinankyaza oba tv zinankyaza njaga ekintu ekyo bapabulemu TV so now ngenda kalosa obazja na kasente why the people you can deal with that to the party sort of treated now because the campaign of Uganda so ngatwagala finala fabataina bali nga batugondezamo sibolo kunyonyo ngi campaign sibadenze Publicity nekati kunze management wa the kinds of framework